Go kyali mu mawulire gataliiko nfufu twesoze ekitundu ekyokubiri. Mu kitundu kino omulabirizi w'ennamirembe Wilberforce Kityoluwalira asiibudde ab'Emmengo n'abeebaza olw'okumuwagira mu buweereza obw'emyaka 14. Mu kusaba kuno ataddeko abaana 176 emikono. Omulabirizi w'ennamirembe Wilberforce Kityoluwalira mwennyamivu lw'abazadde oluusi ababuzaabuza abaana wadde nga babeera bamaze okuteekebwako emikono. Asizidde ku kkanisa mu ssomero lya Mengesese bw'abadde asima bayo batambudde emyaka 14 mu buweereza bwe ng'omulabizi n'okubasibula oluvannyuma lw'ekiseera ky'okuwummula kubanga kituuse. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala emyaka 14 giweddeko naffe twolekedde okuweereza myaka 58 Desemba. Ono ataddeko abaana 176 emikono okubakasa mu nzikiriza y'Abakristaayo n'akuutira abazadde bulijjo okubeera ekyokulabirako ekirungi eri abaana. Kubanga waliwo abazadde eno mu kkanisa lya naddala mwana wange okusaba tusaba ebire bya Mukama birungi naye na bino bikolanga eno bava eno ne banjala mu bino ne banjala mubaleese mu ndagaane Katonda tagatirizibwa. Yena akulisitinga abakulembeddwa mu Grace Nantajja akulira essomero lino batondeddwa ly'ebirabo olw'okumusiima olw'obuweereza omuli n'okuzimba ekizimbe ekiwemba ensi obumbi busobe 6 ekiguddwawo mu butongole. Erinnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Kibadde ne wings 2, wing emu yatandikibwa mu COVID, wing eyokubiri twagitandika omwaka oguwedde mwezi ogwa February naye katukimaliriza. Ono lwali atemedde evvunika okuzimba ekizimbe ekirala gaali kwoleka. Erinnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Tugenda okuzimbawo multi-purpose hall ng'eriko effumbiro wansi, ng'eriko dining hall, ng'eriko a main hall, ng'eriko ne lab ya ICT waggulu. Mu ngeri omulabizi w'emikono yawummula eri Apollo Zinda asibye abantu okubeera n'obuntubulamu eri bannaabwe n'okumya ebikolwa eby'ettemo. Waliwo ennaku zino obussi okufa okw'ekyenoonero. Abyogedde ekkanisa All Saints Church Kalambi ng'abadde asaako abaana 341 emikono mu badde n'abakadde. Omulabirizi Tuzinda ng'ayambibwa kusaba n'ekutumi Nateete Venna Bobiko Bwembe yennyamidde ebikola ebyeko ebifumbekedde emitima gy'abantu n'akulimira abo abatta abaana ekasisa abatalina musango. Obubbi, obussi, obulimba, obusosoze. Ate omusumba obusumba bibira James Lubega Salong yeebazizza omulabirizi Tuzinda n'ayogera ku nteekateeka gye balina ey'okulaakulanya obusumba. Tulowooza nti emyaka 2 egijja 2024, 2025 tujja kubanga ffe akabbo abakusaayo tubayita buyisi nti mujje tulye. Abadikoni buno tuli twakabeera n'obusumba bumulina ennyumba eya kalina. Busumba bw'omugongo bwatema eggwirika ejjuuzi olw'omusumba mwatula. Akano n'abebbira bano ekintu bakikwasizza maanyi. Yes, enkulu Buganda Land Board Simon Kabogo sirenge mukubiza Abakristaayo obusabadde nga nalaze okunyolula embeera ekkanisa gy'erimu ng'abatamu bafudde obukulembeze bw'ekkanisa ebyebufuzi. Obulabirizi bwaffe n'obusaabalabirizi buyita mu kusoomooza nga tutuuse e Uganda naffe nga kifuuse ekizibu mu kukyusa obukulembeze obwa waggulu. Y'omubulizi w'Ekalambi Jessica Lunkusalika Entanda gy'asibiridde abasiddwako emikono. Kwe kusigala nga bayimiridde mu nzikiriza yaabwe. N'ensalawo nzisibweko emikono ate n'ekirala njagala kutukuza bufumbo bwange. Omukristaayo omutuufu weewaayo tobeera na nsonyi mu kintu kyonna ekikwataganye n'ekkanisa.